Bana Uganda kumutendera gwa sekinomba wagidde kyabako okweka ndaggane bazire ntula za parliamenti nga bagamba nti okudda mu parliamenti government esooke kuleeta alipoota ekwata ku buzibwa okwaba mu kuba na Uganda nga kigambibwa nti bano baali banna byabufuzi ate nga baali ku ludda luvuganya. Choka speaker na longo Anet Anita Mong. Sabi itenu ya wezinga buwagendo kufumu lida dala ababaka mparlamenti. Singa tebako mao. Wabula banna Uganda bategeza Delta TV nge chikula chino speaker chagalo. Bichiri chokulia monsi yorukwe. Eranga chila ganti talumiru wa banna singa kuota dena abamu kubanna Uganda. Jojo wili ya mumirunga manyikidwa nyonga breya nga mnabia ufuzo kufa mchibina cha nidi. Ategeza nti speaker buwagoba ababaka wana mparlamenti. Chiba chikula chabu talumiru wa banna si. Wamuno okulia monsi yorukwe. Anga ekirozo kyalina kwe kubanti ate akwata babakaabo abirenga abaguba mu parliamenti ndabanga ate naye abayegasse n'abanyigiriza kimanyiddwa nti naye wa kibiina ekyo ekibadde kitadde abanna Uganda kibakaabya akayirigombe ne ukibanti ye yandibadde abeera ekyokulabirako mu kubanja bannansi ababuzibwawo ate nga ababuzizaawo tavudde bweru wa ggwanga nti alina gy'avudde najja n'ababuzaawo bulanga gavumenti yennyini gy'aweereza ate ye kwata abantu bannansi ne babuzaawo ndabanga naye abaalidde mu lukiiko lulamba olukwe kuba naye yalondebwa bo yandibadde nga atunuulira ddala mu nsonga eno ne yeegatamu n'abaka paliyamenti abasazeewo okubeera nga babuulira olukiiko olukulu olwa paliyamenti kubanga tebakyateesa n'amanya ensonga kweva n'agirondola okusinga okukireka obulesaawo so kino kiragira ddala nti y'omu ku bantu abatalumirwa muntu wa wansi mu Uganda akaba anyigiriziddwa gavumenti eno ya mwami Museveni. So ono agamba nti awagira ababaka okugenda maaso n'akeedimo kaabwe tusa gavumenti lw'enaawulira omulanga gwa bannansi nga kino nsanga kyandikomya okutyoboola okulinnyirira eddembe lya bannansi wamu n'okukomya okubuzibwawo kwabwe. Gavumenti eno eyina okukitegeera okuyita mu mbeera eno nti abantu abazze batwalibwa nga baguzibwawo mu ngeri bwezityo baina famire zaabwe baina abaana abamu baana b'abantu bakaabizza banna Uganda ekimala abazadde bangi bavuddeyo ne bakaaba kuba banyigirizibwa gozadde omwana wo mutaddemu ssente omukuzizza ate tannaba kubeera ng'akusasula ate nti gavumenti emututte erina kyemukoze mu nsonga n'ezitaliimu amakulu bw'ozitunuulira so ensonga eyo nsonga ntuufu nnyo abaka paliyamenti gye basinziddeko okukola ekyo okuzira okukiika mu lukiiko olukulu lwa paliyamenti era mbawagira mu kyekyo kubanga abantu bangi abanyigiriziddwa mu ngeri eyo bantu bangi abakaabye amaziga g'abantu bangi gakulukuse okubeera nti kati waliwo omwana atamanyi muzadde we gye wali nalinda bono mu kibalama ennaku ezo gwe babadde babanja nabbanja ayina abaana be balina okubeera ku ssomero so bino ebintu omuntu alina okwekuba mu mutima abitunulemu abeerenga abeeramu n'ak'obuntu addemu omulanga gwa bannansi nokaabaako. Breya wano w'asinzidde n'asaba abantu okwegattira awamu okusobola okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino. Nnaku ekubeera nti tukyusa obukulembeze wamu n'okwegatta okumu era buno mulanga ngutwala n'eri bonna bannankyukakyuka okubeera nti ffenna tuvaayo wamu atulwanyise nnakyemalira ono okubeera nga tumujja ku ggwanga lyaffe lino Uganda kuba tumanyi nti talina kyagasseeko kikwatibwako wabula takomye kuba nti atufuze bubi ateekateeka n'okubeera nti aleeta omwana we naye agatira awo atukabye akayirugombe so ate ye Charles Ssennono ngono munnabyabufuzi okuva mu kibiina kya Nuupu ategeeza nti eddagala linaawonya ebizibu by'eggwanga lino ne bamusaayi muto balikulembereko. Singa okubeera ekyange pulezidenti yandivuddeyo n'agamba nti ekituufu ndabika nkoze ekitundu kyange eggwanga ntuusiza we ndituusizza kati kandekulire oba kandekerao okwesimbawo eggwanga ndekere bamusaayi muto ba Bobi Wine batandika okukulembera kubanga nabo balina we batuuse kati ekyo kyekiyinza okuyambako kyokka bwe bibaga nga tekiri ekyo ojja kwesanga era nga waliwo embeera gamba nedda Museveni wa pulezidenti atulaga omusika era omusika agenda kujja ng'era ava mu Western kati ndowooza ekyo kyekyane kikolebwa pulezidenti agamenti kan stepping it down okukulembeze mbuwummulemu kubanga nfuza emyaka mingi. Agamba nti y'ensonga lwaki n'emirimu mu bitongole bya gavumenti yakyekubiira ng'ebitundu ebimu tebirina mukiise n'omu mu bitongole bya gavumenti yekyayisa embeera y'okweyagaliza. Tujja tugamba nti emirimu egisinga gibeera mu Western ekituufu era bwe giri kyagezeyo okufuluma nga Western balina percentage nene Eastern balina nene Central balina katono kakati Northern tetumanyi kubanga batono nnyo babaliwa ku ngalo kati ogenda okulaba nga emirimu gyaffe tegigabibwa bulungi.
kati ababaka bano kumpi bagenda kukulungula mwezi mulamba buchabeka ndagane bafuluma sete sezo. Tone Mayanja, Delta TV, amasukulumu.